Lord is mighty. The Lord can quench the evil flame. Peace when trouble goes. Jehovah sees, Jehovah knows. He is my peace when sorrow nears. Jehovah sees, Jehovah hears. Feel the presence of God upon the water. Trouble goes, Jehovah sees, Jehovah knows. He is my peace when sorrow nears. Jehovah sees, Jehovah hears. Like the bread I need to live, Jehovah. Jehovah gives me peace when trouble comes. Jehovah sees, Jehovah knows. Paulo, chama o Pachapa sua.
kwenja okusoko kola kwekwasa bila baga walino omwa yigidwa musali olwalero aleme okubeera mu elimo amina nemirundi emirala gyonna mukitegedde katonda alyoka akulembera obulamu bwamu yonna gye bugenda emyaka gigende maaso kati tubirulira foundation foundation yetuzimba yagulugulu omusingi lwaki gulugulu nemumutegeeza abalala nti ababeraawo ne bakeŋŋenterera okukola ebintu ebitali bituufu waliwoka mumenti akaaliwo mulamu bwabwe sitaani n'abayingira mulamu bwabwe buli ayitawo ng'akkiriza nga wanisa emikono ayingirwe bamalayika bajje gy'ali bamuwe omukisa mu bintu byakola amiina amiina bamuwangaaza katonda awangaaza abantu bano abali wano olwaleero abawe ensimbi abawe omukisa abawe ofumbo ekintu kyonna kyabayingiramu ekibalemesa okubeera abasanyufu kibaveeko olwaleero genda gyowulya genda okola ebintu ebirungi sikolagakola buli kintu kyonna ne katonda akuyambe buli ayita wano katonda muyambe akola ebirungi ebyereere mutima gwe nebitwogedde mu lwatu nebitwagala okwogera naye nga tebisobodde kuva mumutima gwaffe nebiyitibwa mukama kaffe mukama katonda nge bonna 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 nsaba byonna ebyogedde byonna ebyogereddwa nga bisaba omukisa gy'oli nga bisaba okuyambibwa bisabira eggwanga lyaffe byonna nsaba mukama byonna byebasabye byaweebwe mulinnya yesu kristo mukama waffe mulize awaliwo akaana amatovu keyazadde olwaleero mbadde njala akasabirweko